Atimwa tuye jeno yoweri tibwabura Museveni ne government ye banukude na busungu oluvanyumate olwa banadiini na dala abakatulikyi obate kakuninga kunsonga zo kutulugunya nechiwamba bantu ekigenda maso mugwanga ya Uganda. Bao mchifo chokutere zembera banukude na busungu nebalabula banadiini bano okwetantala ensonga za politics nga bakozesebwa omukulu Bobiwine kwotadde nechibi na chanupu ku PROJOURN media atemo tutuba tuyingidewo okubanga tukuwa updates zo na ezigenda maso mugwanga ya Uganda na bagambye kafulu kantabukide muko na yenga atachitugana kubanga tuba wa updates kajja kuba kagenda mpola mpola na ye tachitugana kubanga tuba tusako mawulire gagenda maso mugwanga era nga bulijjo ntumira kubana bonnaje basinzira abana bali Qatar, abali Jordan, abali Abu Dhabi, abana bali Bahrain, na yona jemusinzira, na bali Uganda, tubagamba mwatu chemukola chamanyi nyo okubanga ate kumukutu kwemuli. Ate mwatu chadachi, ensonga za yongede okwata wansine waguru, ensonga zomukulu tibwabura na kazito banadiini kebamu tadeko, okubanga ate mwatu yeso nyua, ensonga za chua mbabantu no kutulugunya bana Uganda. Nda obabu zako emirembe nadala abali kusaidi ya oppositioni era mumbere yoti wabura ne government ye banukude nobu kambwe obutagambika obabu yite obusungu bwebavudde yo ne bagamba nti okusinzira ku banadiini bano baina okwesonyiwa ensonga za politics baina okubanga bo bakola omulimu ogwabateesa mu bifo bye balimu yagambye okusinzira ku mukulu amanyiddwa nga baliyo mu nsi minister wa ICT yavudde na gamba nti do not be hoodwinked into politics, your role is to serve God, do your work and leave the politics to politicians. Noza owulira abagambye temwetantala ensonga za politics mukole mulimu gwamwe atengo mulimu gwamwe gwa kuweleza ate Katonda na ye ensonga za politics muzeso nyiwe muzidekere bana byabufuzi omukulu amanyiddwa nga baliyo munsi bwatyo bwayavuddeyo ate nakakasa ku nsonga eyo era nga balabula naddala banadiini bano ababadde batadde tibwabula kuninga ku nsonga z'ekiwamba bantu ku PROJOURN media yonna jemusinzira tubagala nnyo era mwe bali kubanga ate kumukutu kwemuli.